Ku PROJOURN media bulijjo baloza ensonga za kusaga ez'omukulu ate mfanfe Owa Bobi wine Ssegirinya Mohammed olw'okuba nti bambi amanyi aina embeera ey'okusagirira naye ate bakizudde nti omukulu ono ebyaddala obutwa obwamuweebwa ate mwetutannaterera yadde n'akatono okujjako ng'ate bataddewo embeera omuddusa mu ddwaliro erisingako agali wano mu ggwanga erya Uganda era oyo gw'olaba ye Ssegirinya Mohammed yaddusiddwa olunaku olw'eggulo mu ggwanga erya Bugirimaani ng'embeera abasawo bonna ebalemeredde wano kankulekere akatambi kano naye nga tewerabira okusubscribinga tweyongereyo batulaba abalungi mu kaseera kano tuli mu kulaba nga Honorable Ssegirinya Mohammed atwalibwa ku kisaawe entebe okulaba nti afuna obujjanjabi obusingako awo era mu kaseera kano abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba nti byonna byonna ebisoboka byagenda nabyo mu ddwaliro babitereeza kati bakola fayino touches ng'abasawo abamuwerekeddeko mwe muli maama we amuzaala okulaba nti amusiibula ate n'okumusabira essaala okulaba nti akomawo ng'ateredde aweereze banna Kawempe North bassebo ne bannyabo embeera bw'etyo bw'eri ey'omubaka Mohammed Ssegirinya kinajjukirwa nti abasawo abakuno baazudde nti ekibumba ssaako n'amawugwe gonna mafu ekibumba ssaako n'amawugwe gonna mafu ate kw'oteeka n'akataago n'olw'ensonga eyo tetumanyi kiki ddala ddala ekyatuukawo okulaba nti Honorable Ssegirinya Mohammed alwala ebirwadde ebyo byonna byonna mukijjukire nti musajja mulwanyi nnyo naye olaba atuuka ku ssere ery'okulaba nti munaye agonda katuli mwezi mulamba omubaka Mohammed Ssegirinya embeera ye nga talabika wonna wonna kawobe mumawulire musajja wa mawulire nnyo era musajja alwanirira nnyo eddembe ly'obuntu olaba ne teyeetaba mu kuziika mulwanyi munne Hussein Kyanjo ate ssaako n'emikolo gino egyaleero egya Kabaka n'olw'ensonga eyo yonna gy'oli tusabira omubaka Mohammed Ssegirinya bwe twogerera ssaawa zino tuli mu kwolekera ku kisaawe entebe bassebo ne bannyabo embeera bw'etyo bw'eri nja kuba nkomawo okubeera nti mbawa updates zonna zonna ezinaaba zigenze mu maaso nga tutuuse ku kisaawe entebe naye embeera yo yeeyo ekifaananyi mukiraba bulungi nnyo kyekyo esikaani okuva emmengo omusawo mumulaba maama mumulaba yenna waali tukola ekisoboka kyonna okulaba ataasa obulamuwe mwebale nnyo mwebalire ddala buli mulembe ogukyuka n'enzimba nayo ekyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba pulani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, noti musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Oba, noti musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.